Eno yengeri omukazi yategereke senga Smart Winifred omukozi mukataleka sentibali kudembe je yakubye mu ekimoni abakomye ba president Museveni okutuko kwagala okumugwa malaka. Joined us today. Thank you, Excellency, for honoring our day. Omukazi ono asangiddwa mu katale ka sentibali ku ddembe gy'akolera ategeezezza ng'ensonga eyali emuyisaawo okusisinkana Pulezidenti Museveni kwali kwagala ayingire mu nsonga zaabwe ez'akatale ne banka ya DFCU eyagala okukatwala. Lwaki nagenda okugwa Pulezidenti Museveni mu kifuba? Nagenda omugwamu yali nsonga emu lw'abakyala lwa bulumi bwe tuyina mu katale kaffe aka sentibali ku ddembe wino. Twesonda ssente zaffe ne tugula ettaka ng'ettaka lye tusuubira okusengukirako tulyoka tuzimbe wano tukomewo mu ssente zaffe eza layisi. Essaawa zino ettaka ligenda. Pulezidenti Museveni aveeyo atuyambe ku ttaka lyaffe erigenda erya resettlement land. Pulezidenti Museveni atuyambe ayimirize DFCU etuwe ebbanga lya myaka ng'esatu. Omukyala ono mu kunnyonnyola kwe yagamba nti ekisinga okubaluma ng'abakyala abakolera mu katale ka sentibali ku ddembe kwe kuba nti be beerabirira amaka gaabwe kyokka nga ne bwe bajja ekikumi baagala kubajjawo. Owino ke katale akakuŋŋaanya omukyala omunaku atasobola kugenda mu akeedi kusasula kakadde ka nsimbi kusobola kweyimirizaawo. Kana akatale ke kayamba bannamwandu. Abakyala abasinga muno bannamwandu tebalina basajja. Abakyala abali muno be mulaba banneekolera gyange be beewererera abaana. Balina abaana, bazaala abaana, abaana ne bafa ne babalekera abazzukulu. Abakyala abali muno bayimiriddewo ku lw'eggwanga Uganda tebasobodde kubba. Naye akatono kano ke mulaba tukola ke kaffe ke tuyina. Okufaananako ne Winifred, abasuubuzi be tuwogeddeko nabo bategeezezza nti singa banaalemwa okubawaayo akadde okusasula ebbanja eribabanjibwa si baakukkiriza muntu yenna kusendawo katale kano era nga bakufaafaagana n'omuntu. N'ettaka lya muweeriri era netugamba ekyonga ekyakamba State Council ne DFCU Bank mwetereeze. Fere tulirwedde kuva wano tetuweredde kuva ku ttaka liri ajja wabula tulinza omuntu yenna nakigwanyizi naawe omugage yeetegese okujja okugula ettaka lino tukakasa kife tuli bulindaa naawe tufa naawe. Tetulwanira bwereere, tetuli mu nsobi. Mutegeke ttiya gaasi, mutegeke ebipipa by'amasasi kuba mugenda kututta. Naye teryagenda kukwata ku sentibali ku ddembe, teryagenda kukwata ku ttaka ly'abasuubuzi. Ekyo tuwakakasa, ku luno tuli bavumu, mujja kututta tumalewo. Ndi mwetegefu okulwanira ettaka kuba nawaayo ezange. Nzuka ssaawa kkumi, waŋŋamba nga sirya ssindi wabula nsobola osasula liizi, n'enkwata ezange n'empaayo. Banka ya DFCU yawola abasuubuzi b'akatale kano obuwumbi 42 n'ensimbi ezigwamu, nga bano baakasasulako obuwumbi 222 nga bakyabanjibwa obuwumbi 222 n'ensimbi ezigwamu. Basirika Sara, Kingdom TV, Amalindirire. This is Kingdom TV.